Honorable, wano ku Highfield Think Tank TV, abatulaba, tuli kasoma Faruko of Uganda, dine Honorable Lukyamuzi. Sebo owekitiibwa, strategic plan ya Conservative Party, biri abiri mwena, erietia. Strategic plan ya fe, mwaka gunonga kutandika. Yes, sebo. Tuja kutandika ne olukiiko lwa NEC. Yes, sebo. Ate ya tutegeze ba member wa parliament bigenda maso mchiwina. Yes, sebo. Ngomu mwemuli okubanja sente za fe government ya Museven ze chale medoktua. Conservative party. Nga zatu wewa parliament olwebiseera byetwa kikirirwayo nga tulina membership. Yes, kubabuli kibine kibana MP parliament kiba kina omutema gwa sente gwe kifuna okutambuza ekibina. Ye sente zaffe tuli mu kkooti tuzeetaaga. Okay. Ate kitwe okuzeetaaga tekitegeeza nti twagala favor ya Museven. Yes, sebo. Kiri mateeka. Wabula sente zatuweebwa paalamenti y'eggwanga. Okay. Ezo tukyalemeddeko tuzeetaaga. Ekyo nga kiwedde tuteekateeka. Okutambulako mu Uganda mu bitundu eby'enjawulo. Yes, sebo. Nga bwe twetegekera ne delegates conference. Okay, sebo, echo kinaayamba Conservative Party okufuna ababaka mu parliament. Ekintu ekigenda okutuyamba okufuna ababaka mu parliament. Yes, sebo. Kiri nnyo ku ground. Okay, ekibiina kya Conservative Party kyekibiina kyokka ekiina ebigendererwa ebiri unique. Okay, twatandikibwawo okulwanirira constitution y'eggwanga ya federal. Obote giyajjawo n'ekifuba. Okay, ate nga principle ya federal kwe twasinziira okutandikawo eggwanga eriyitibwa Uganda. Yes, sebo. Olwekyo tulwanirira enfuga ya federal eddewo. Tulwanirira obutonde bw'ensi buddewo. Tulwanirira ebyenfuna ebiri mixed. Tulwanirira obwannanyini ku ttaka. Honorable, we mbadde ntunula wano ku federal system of governance, ndaba nti federal system ekola nnyo mu ggwanga nga ddene. Uganda kiri sustainable okufuna federal? Ekyetaagisa okuteekawo federal tekisinziira ku sayizi ya ggwanga. Yes, sebo. Kisinziira ku bizibu eggwanga lye birina. Mu mawanga, mu nnimi, n'ennono zaayo. Okay. Otherwise eggwanga nga Switzerland, which is much smaller than Uganda, tiyandibadde federation. Okay. E demand ya federal ebeera circumstantial, ejja olw'okuba eyina okujja. So nga ate era federal tekitegeeza nti buli alina federal alina kubeera na bwakabaka. Okay. Amawanga mangi agali successful nga tigalina ga bwakabaka ate nga agali mu federation. Kitegeeza United States of America. Germany. Okay. India. Okay. Austria. Canada. New Zealand. Argentina. Honorable, ngoli informed, abaana ba Conservative Party ku ground baina information yeno jiteka mbantu. Baadhi badde bajibera nayo naye tuli mu nsi enzibu ennyo etutabukidde nga ebibiina by'obufuzi. Okay. Era bw'onoowulira okwegugunga nga kuva mu buli njuyi za Uganda olw'okukotogera eddembe ly'ebibiina by'obufuzi teweewuunya. Okay. Kubanga mu 1969 Milton Obote yasalawo ebibiina ebirala abiwere. Okay. Era bwe yatandika okuwera ebibiina by'obufuzi ekibiina ne kisigala kimu ekya UPC. Okay. Waayita bbanga ttono Amin n'amuwamba. Mukama waffe President Museven y'omu ku bantu bannamukisa. Okay. Tetunalabayo president afugidde eggwanga lino myaka mingi nga ye. Nga President Museven. Ekimu ku ebyo ebyamutwala mu nsiko mu Luweero. Ate nga Buganda yamuwa ow'okulwanira. Yes, sebo. Kyali okuzzaawo eddembe ly'ebibiina by'obufuzi. Okay.
kisobozese banna Uganda okuvuganya awatali kusika mugwa na kuiwa musayi. Okay. Ekiriwo kakati kyefaananyizaako engekyo ekyawaliriza Idi Amin okuwamba obuyinza ku bote. Okay. Kitwandyagadde ekyo kidde. Kati awo wenyini honorable tulaba yeah. Two forces zimaginze waliwo mu kibiina ekiri mu buyinza waliwo be tuyita NRM diehards bano ba supporting a president Museven ademu yesimbeo ate ne tulaba neba NRM changists nga bano ba supporting Muhoozi Kainerugaba olaba kino tekisobola okuleetera akati abaga eggwanga Uganda akati abaga sikandi vudao yesebo singa bana Uganda baina edembe okwerondera abakulembeze be baagala. Okay. Owekitibwa Museveni ye yasaawo okuddamu okulivaizinga enfuga y'amateeka ne tukola semateeka mu 1995. Aba constituent assembly ne babeera bazira we basaawo ebiziyiza yes ebiwaliriza omukulembeze w'eggwanga okuvaako obayagala obatayagala mu ngeri ya transition otegedde. Okay. Yes sebo basawo ekiziyiza ekya presidential term limit ne basawo ekiziyiza ekya presidential age limit ne basawo n'ekiziyiza ekya general elections yes ebiziyiza ebibiri ekya term limit n'ekya age limit yes mirito agundi president Museveni ne babijjawo ku kifuba nga baguliridde ababaka ba parliament yes era katastrofe wagira be yali mu parliament nga bajjawo yes. Enfuga eya amendment ekwata ku age limit yes yes mu 2017 ne wasigalawo benchmark emu eyeyitibwa eya general elections oyinza okumpa garanti nti bw'oba oyagala okukyusa obukulembeze bwa Uganda osobola okuyita mu kulonda n'obukyusa si kyangu tekisobokerako ddala yes kati ekyo kitegeeza nti Uganda esigadde kirebererebe tuli mu bbanga tuli ku maaso ya Katonda. Okay. Wateekwa okubeerawo ekikolebwa ate nga kya mirembe ebimu ku ebyo ebisobola okutebenkeza eggwanga lino Uganda zennonozaffe Katonda ze yatuwa era ze twasinzirako okusalawo okufuna enfuga ya federo yes ebitundu ebyenjawulo 15 biramba buli kimu ne kigabana obuyinza yes singa ekyo tuddamu ne tukikola tuyinza okulaba gye tulaga. Okay. For example we twogerera mukwano gwange yesebo abakulembeze b'ennono bali mu bitundu bingi ebya Uganda yes naye bali wasted. Okay. Bwe tubanga twagala baleme kubeera wasted bongera amaanyi ku permanent peace and security y'eggwanga lyaffe yes basaana babeerewo nga waliwo system egaba obuyinza mu bitundu eby'enjawulo. Okay. Ebitundu ebitalina bwakabaka oba abakama ekikulu ekinene ennyo kye baba bafuna kwegabana obuyinza kwegamba omuntu n'alya ku keeke y'eggwanga exactly ate nesekyo kyokka ne tuteekawo okuzimba mani power esobozesa abantu abenga ngeri ez'enjawulo okubeera n'obukugu okugasa ebitundu ebyo mwe bava. Okay. Ekyo kyekitta bannayuganda bangi naye bangi singa bakitegeera obulungi a revolution is possible okulaba nti bafuna kye baagala webale nnyo honorable Kenny Lukyamuzi president wa conservative party olwa idea zowadde bannayuganda era ndabira ddala nti bannayuganda bwe bateeka mu nkola issues zobawadde Uganda yandisobola okuteera tujja kuddamu mukama waffe webale akakisa kotuwadde okuwuliza otuwe strategies endala atsebo sebo nawe webale nnyo okumpa ebibuuzo ebyo bendowoozezza nti engeri gyembizeemu bisobola okuyamba bannayuganda okutegeera gye baalaga bannayuganda honorable webale nnyo kale sebo yes sebo z'omwaka omujja
omulungi ye mukama waffe era namusanyo ba member ba conservative party wonaje bali yes nabo abatwagalize ebirungi ng'ekibiina ky'ebyobufuzi webale nyo honorable wano ku Highfield Think Tank TV abatulaba tuli kasoma Faruk of Uganda ndine honorable Lukyamuzi sebo owekitiibwa strategic plan ya conservative party 2024 eri etya strategic